Father Dobrasius Chibi, mukwano gwange era muganda wange, oli mugwange lya mungereze sawa zino, otambuza injili ya Katonda. Naye kimanye nti yose yakunonyereza ebbanga ddene nnyo nga takufuna. Eggwanga lyo mbwe twogerere sawa zino likyasinze mba mbega. Bajja kuwa invitation oje owabuli ebigo bya Katonda. Nenge ekinafa mu kwogera ebigo bya Katonda ne gyosula ne gyoliira. Father Kiibi tojja bitegeera. Nkulabula omulundi ogusembayo. Nga mugandawo, muganda munno, munnayuganda munno. Katonda akyakuwadde obulamu, wakabuka obutego busatu. Kano akeebungereza bw'okabuuka nga ovudde nga tonywedde katwa. Father Kiibi Dobrasius ojja kuba oyina omukisa. Nkulabula omulundi ogusembayo. Father Dobrasius Kiibi oli Bungereza essaawa zino, abantu wali mutu bamanyi. Ku bantu kumi abali Bungereza bannayuganda. Abantu bana bambega. Nga tebakikolera mu underground. Ate balungi mu kukaba fridge ng'okwekuuma naye nga tebasinga obutemu. Father Dobrasius Kiibi oli Bungereza ne kuno kwekulabula waka okusembayo gy'oli. Bw'otakanula maaso nakwetegereza nnyo. Ekinava mu yebiraka tojja kuba ng'okitegeera. Ekirala. Mbategeeza ebbanga lingi nnyo mwegendereze nnyo bannayuganda muganye okutegeera. Nabategezeza akonti wasanya ka Richard Peter Mayiga alimu kutambuza nyimbe. Zino si meeting za bulijjo. Okubajjukiza mwaka tono, omwami ono yakamala emyaka 8 gena mu gwa mwenda nga afutubadde ku Buganda. Takolanga nkungana zonna mu diaspora kukyanga bubeerawo. Okutuusa olwaliro mukama we yamukwasa ddamula lwali mu mbeera gy'atasobola kwetegerera era ng'essaawa yonna. Ekiro ekidogo kiyinza okukwata Buganda. Omwami ono in the disguise of okwekweka alimu kutambuza nyimbe mu diaspora zino si meeting. Gwe tosobola kungamba nti olese kitaawo mu nyumba ng'ali kalebelebe kentaana gwe n'ogenda otandika okukola enkungaana nga munywa muzina museka nga muwana n'okwewaana. Zino nyimbe ze mutagenda kuddamu kufuna okujjako ze mulijja okuddamu nga mukaba maziga. Kino nkibabule mwenna abantu abali Bungereza Sweden wa abaaniriza Mayiga. Mugende maso nga muli munyimbe zibabaletedde in the disguise nga mukimanyi. Nti n'omwaka guli oguwedde bwe bakulya Ssaabasajja Coffin, keke ya Coffin, kumwe konete mwali ategedde olukolo lwalo baddewo. Ssaabasajja Kabaka embeera mwali tewumya ddigobe. Naye omwami n'asobodde okutandula ebigere n'ajja n'abanyampi banne mu ggwanga erya Bungereza, mu Sweden, babo nowe gye yabadde mpaka yonna nga balimu okukuma nnyimbe. Ezo nnyimbe zimukuma. Kati nsaasidde mu abayita bazaana ba Kabaka n'abasajja ba Kabaka. Abali mu kusajjalaata n'okusagambiza nga mukuba ennyimba za Ssaabasajja Kabaka nga temukimanye. Museveni awatutuusiza to the extent bukyanga lubanga lwa minimu diaspora teberangayo meeting ngate za Bwakabaka bwa Buganda kubanga ono akimanyi ali mu kkuma nnyimbe. Mbategeeza omulundi ogusembayo mwenna abantu abali Bungereza mwegendereze nnyo basipayi ba Museveni. Waliwo omwami ono gwe nayogeddeko abali mu nteekateeka ejja musajja wa Kabaka okumujja mu kulembeza okussaawo mu omwami ono. Mwenna bannayuganda abali mu ggwanga erya Bungereza mwegendereze nnyo omusajja gwe bayita Enoch Kiyaga Mayanja. Nkiddamu, mwenna abali mu ggwanga erya Bungereza mwegendereze nnyo omwami gwe bayita Enoch Kiyaga. Y'ono kanyine. Mwegendereze nnyo omwami gwe bayita Enoch Kiyaga. Mfanfe wa Charles Peter Mayiga bw'atambuza emirimu gye egy'obwambega n'okukyankalira komite ya Uganda spiritually mu komite ya Uganda e Bungereza. Omwami ono state agent era kati saa zina kama fregins ng'omuntu ali mu kusoma okusokuweereza obuweereza mu kanisa ewuna n'ewangala mu nsi yonna ey'abaprotestant. Omuntu yenna amanyi omwami ono mwegendereze is a state spy agent in UK supervised by Charles Peter Mayiga. Bino tubagamba naye mwefusulira gwannagamba omwami ono Enoch Mayanja Kiyaga is a state agent working underground on supervision of Charles Peter Mayiga ali Bungereza.
community mujitege demba gambi ono mwami yomu kukabinja akacha ankaranya nukubuza abuza bana Uganda abali mugwange vya Bungereza mwegende lezenyo elikuru wabye na bulichimu yadayo nukusoma nti asoma buweleza oba kubera musosodoti oba kubera muwulizi nti aweleze mu church ya Anglican church mugwange vya Bungereza ne ku myaka ejo obusosodoti babusoma okyali muto era noweleza chiche cha mtu te okuda yo kusoma kwa soma kuna dini ilata niko kusumba kwa baine teka teka za kwa nene nyo chetu ito kama fledging okwete kama chintu chembate mmanyo liniefula chata manyi yesonga wachi omwami ono yefula ati muna dini waya zeyo kusoma kwa soma nenga te mission iba jimajiburu unji nyo yomuku wa spy awali mbungereza underground so mtegere omwami oyo Enoch Mayanja Chiyaga mkomento ya mwabungereza mtegere burunji nyo.